usual. Zero ma svolto, ce ne fa zero ma smesso spesso, Roma, qualcosa di Anibolo, Gaida, Gaida, c'è una moda bauta, zona qualcosa di usual, Mukuramutia, Batai, Avali, Yomina, Mena, Avantu, Mena, Mena, Jamutura Vida, Mugamba Mutia, Mugamba Mutia, Mugamba Mutia, Mugamba Mutia. One night, one little two car, Atom was sent a message on the two car, one meeting of the popular night. I have another taxi. Never one about your taxi. Yaman, yeah, Yaman, yeah, but I love you so much. Abantavali Mubungereza, I love you so much. Mu France, I love you so much. Nabali Mu France, I love you so much. Germany, I love you so much. America, I love you so much. Awali Mulongo Ma Australia, I love you so much. Anaya mwana mbagala nyo mbagalira dala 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 sisobola kumenya mbalusi ntuka wano ngate mbera bibi because you are so many so many so many so many so many so many tugenda mushare lero as always say nti kalolo ntuka wano ninyambo baka tijogere chigambo chikechi nyandaba sina chigambo chikechi nisogela kuogela because everything buli lwembera no I keep on repeat my shop buli chimucho na chogela sima nchi pia chencha yogela na ye omuntu oyinza okiyitako wisi naye omala kufuna kizibu then you remember that hey guy ono yayogera ko kino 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 but as I always say the love of the money is always there. It's always the start or it's always the beginning of the evil things. Nti woko mokwagala nyo sente. Woko mokwera obsessed by something. Chikulidingo kole chintu echichamu. So sometimes when we are so obsessed nti kari muntu gwe batu makonsi kuno chino. Gundi gendo kunganye sente weziti. Gundi gendo vereni tutumu weziti. Gundi gendo vereni chitone weziti. No one. So because sometimes we come tujja ku nsi ne tuwera nnyo ab'omululu ne bikamira so obsessed nti kye kisinga n'okuleeta obuzibu kole kubeera ku social media z'ennaku zino nti people become so obsessed by likes by comments by omuntu n'abeerawo nga ye buli post gy'ateeka yayagala ebeere ne likes nyingi so kimuforcinga okweyambula n'alaga obwereere bwe kimuforcinga okukola ebintu ebitasaana kimuforcinga okweyisa mu ngeri etasaana kwegamba ng'ali obsessed n'okugamba bannaye guys one thing I can tell you waliwo enjawulo wakati wa being popular being famous and being a celebrity so weegendereza nganyo ku bintu ebyo bisatu what you are. Where do you want to get the being famous, being popular, and being a celebrity? Where do you want to get the being famous, unless you work hard? Where do you want to get the being famous, being popular, and being a celebrity? Unless you work hard. Bantu bangi nnyo abalina ssente in fact abantu abasinga okubeera ne ssente mu nsi muno be bantu betusinga obutamanya mu Uganda muno abantu abalina ssente be bantu betusinga obutalaba na kulaba the young guys out there nga balina ssente naye nga tojja musanga anywhere tuleme kulowooza nti bwe tunaakola ebintu eby'ekisiru ku social media nti bwe tunaafuna likes nyingi nnyo ne bakugamba ha yoyo tikitoka akuba emitwalo etaano
it will add nothing to you. In fact, chijja kukendeza mukendeza. Gwokola akalango ngofune nga bagenda kuwa emitwalo 10 gyoyagala, it's nothing. Let's learn to respect our souls. Ebintu byetukola ku social media olwaleero, tomorrow it will still be there. Trust me or not. Naye nga bwekiri nti no social media talina interview na n'omulalu ngono aike munufutu naye abeera ku social media era ne bamulaika era ne bamufollowinga mwana watu. Era omuntu n'olaba omuntu n'owobwongo alina abaana basatu agoberera aike munufutu era anoonya aike munufutu kyakola. N'osanga n'omusajja nno w'obuvunaanyizibwa nno gw'olabira ddala ng'akuba ekikalu n'olubuto olunene. Nga naye anoonya aike munufutu. Kati awo Museveni watu wagala. Ono teyagasi gwe baatukubamu ono woyasooka oli yajja n'obwo obusagwa. Mbu baatutaani nga ky'ova olaba we cannot act like Kenyans kye baakola. Ugandans we cannot do that. Ugandans tetusobola kera kumakya ne twekalakansa ne tugamba kino kibe tetusobola. Nga bajja wali mu Lubigi ne bamenya ennyumba z'abantu ng'abantu bali abakaba nga bwe tusaasira ebbanga lye tumala nga tutwalayo obumere lwaki tetwekuŋŋanya ne tugenda the things nti ebintu bano bye bakola bye tukola bye baagala bajja kujja bamenye basimpathize bajje banange tubawadde obumere tubawadde kiki bali baba bamenye. Olowooza singa twekalaka abantu b'omu Kampala ffenna singa tuggwera mu Lubigi awo baddamu okumenya awalala ne tukwata ejjambya zaffe nga zimasamasa bwe ziti ne tulumba ng'abaana b'e Kenya naye wano ebivubuka biryawo bigwagwa bigambe kutuula simanyi kukola challenge ozambe bitudde ku bisambi n'olaba omusajja ow'eki ne bano babosa bana baba n'abazanyi omusajja akulukutte entamatama otutte n'akawala akalinga muwalawo osimanyi mukolo ozambe ozambe. What kind of nonsense is that? Osanga omusajja mukulu akutta akaana akatuuzizza ku bisambi mbu bakola challenge ozambe. But what kind of nonsense is that? Kati olungambo otyambo tujja tuuka ekiseera tulowooza kubya tetusobola na kulowooza kubya pala abakazi bali eri among yali eri speaker olusi ngaga imagine speaker omulamba n'akola statement n'agamba o mbwe mupigwe baasiba bwe wadde yabba sente teyalya namwe. A speaker who is third in the country akwata kyakusatu mu bunene bw'eggwanga n'akola statement ng'agamba oli bwe yabba ama teyabawaako teyalya namwe lwaki bamusiba ng'alinga ategeeza nti n'okubba kulungi kasita okwata n'okwakuba abali wansi obukunkumuka kyokka ng'ate mukama we atulaga mbu ya azze kulwanyisa nguzi kati who is fooling who. Naye ffe bannayuganda abavubuka abandi badde nga gundi nga generation ye Kenya abavubuka wali wano bo bagamba ekimu ozambe embuzi simanyi sifula era ky'ovula bawano tebasobola kuwera mwenge. Kenya bawera omwenge because gwali era bannakenya baba baagala okunywa omwenge basala ne bajja ne Uganda. Naye wano Uganda wakiri baginyisa ekirala naye ne bassa omwenge kwegamba okumakinga sure nti n'abantu tusigala nga tuli bimpempempeme tuli awo tuli biwotololo tuli awo tetulowooza na kiddako tuli awo kwegamba ng'abasajja eri basika emiwula basika eggwanga bagabana eggwanga bagabana ennyanja bagabana ettaka bagabana bwe kyabugagga kyonna naye ffe abavubuka tuli awo mu challenge simanyi challenge za simanyi Halima simanyi Rema n'amakulu afulumiza oluyimba kati n'osanga ebisajja ebikulu biina n'ebirevu bitudde wali byanalyze ha namba naga hamuzanyirira bannaye namulabye ku kivulu kye kivule ne namba ole bannaye hamuza
imagine, only 40 years, you are analyzing Erintebe Tagasa. We have here issues. TV, Zidiawo, abantu baba menya, abantu baba wamba, abantu bafa, abakazi kambabule nakuzina abana ngaba bibwa maluwaliro, abana babibwa maluwaliro tetumanyi gye balaga, abantu bafe ngudombi, naye ogenda okulaba TV zikyasiza. Sifula wo Zambe, simanyi bagenda muwe simu aitero. Amazima gali nti nchoki bakakasa. Waliwo kye baakola mu ggwanga muno. There is something that was done. Era bwe baba bakyweze batukyweza. Batulina bakyweze batuli ku mitwe. Amazima gali ndo sirabangako ggwanga abantu gye batafaayo ku bintu bya mugaso nga lino Uganda. Era Uganda lye gwanga omuntu lyasobola okubba n'atuwala kyala yagadde nga bannansi tebabuuzizza na kubuuza ngaa. Nga tewali naafuddeyo kumanya. Wi abakulembeze wano tewali na kweshoninga mukulembeze. Tewali n'abavubuka bagamba nti no we are the future. Tewali fena. Tuli mu bintu ebitagasa. Nze nawe fena te. Kwegamba tuli mu bintu ebitagasa. Lugambo abavubuka buli ategeera batandika kukola simanyi lugambo ku TV, simanyi nkola lugambo ku social media, simanyi nkola bino. Kuyimba kati ebiyimba ebijja byakuwemula simanyi kwokusika gundi, simanyi enkudi, simanyi biki. Kwegamba tuli exactly where they wanted us to be. Batuvuganga bwe baakibala. These people calculated, trust me. Dede gye baleeta amasanyu. Dede gye bakkiriza nti no munnayuganda akkirizibwa okutambula okuva ku ssaawa zonna zayagala paka okukeera ku makya. Dede gye bakkiriza nti n'ebiduula bisobola okukola okuva ku makya paka olweggulo. Wednawe byagalidde. Ndo omuntu asobola okunywa omwenge paka wayagalidde. Trust me, this guy is calculated. Abantu bano babala bali babalira future, bali babala nga bagamba generation yedda eyandirese, because bava ku bino simanyi twalwana baakimanya nti n'olunaku lujja kucya ku makya nga tetukyasobola kutya kwogoza mu twalwana, because abantu abakadde bajja kuba baweddewo. Because right now almost the population is single bondi fena tuzalibwa ku mulembe gwa M7 twetunyumiza twalwana twate tulimanyi kati ne bakibala ne bagamba kati wano kye tugenda okukola tuyina bateeka mu kintu okuleta as America did, because America weyakimanya nti no black Americans bajja kufuuka tabu masa awo ne basooka babaleka ne bakuba endongo yaabwe kati nga ne babeeranga eyo mu njaga kyovola ba edda nga ba black Americans be baali basinga mu music Eminem bano era naye nga basajja baali eyo ba PDD ba DMX baani ba nga they are the blacks nga bwe baali mu music babaleka babeereyo mu masanyu teriyo ggwanga likulaakulana. Eriyo gwanga likulako era woolabirange gwanga ntino liri bubi. No, it is bad loaf okulaba nga entertainment is big. Kasola bange gwanga nga entertainment nene nga gwe mulimu abavubuka abasinga obungi gwe batunuulira omanyanga bumanya ntino eri gwanga fu teriina mirimu. Because wano teriyo omuntu asobola kuleka mulimu nga asobola okufuna kale dola olukumi oba kale dola olunana nagamba nno ngenda mu music, because music tebalina kyebaka naye buli muntu akula aba alowooza ngenda kuzanya kale ngenda kwegamba entertainment nga gwe mulimu omwangu omuntu gwalowoolezo ogaggawaliramu. And that is how they calculated everything. Mubaleke banywe, mubaleke tubawe bagambe nno beebaka kati ne batukwatirawo obwongo.
era nze nsasira nnyo abantu abalowooza nti no gavumenti eno teyagala social media. Teriyo kintu gavumenti eno kyesinga kwagala nga social media. In fact, that's why olaba ne bongeza emisolo ekendeeza. Because eyagala abavubuka bakuumira awo. Eyagala nnyo abavubuka obwongo bwabwe busigala awo. Teriyo gavumenti eno kyesinga kwagala nga machaches. Amasinziro. Because bakwatira obwongo omuntu n'asaba okuva ku makya paka olwegulo Friday Monday nga bwe bamusuubiza ekyo jaggaggawala ekyo jja kubeera beera n'essuubi omwaka ogujja ayagala okuzimba jangu lwaleero era gwe bayita omwaka oguwedde emyaka etaano emabega era gwe bayita kati lukuluno lulwo lwaleero omukisa gugwo n'ogubeera n'ogutwala olwaleero ne wayita omwaka omulambeera n'ogutwala kati guno gwe mwaka ogugwo era emwaka nekubeera gugwo okumala emyaka ataano naye nga yonna buli ogujja gugwo nebakukipingirawo. That's why and that is what the government wants. Gwe omuvubuka weyandikeredde ku makya n'alowooza n'agamba naye embeera mbi tugende twekalakaasa embeera mbi why can't we change embeera mbi obwongo bubeeraawo baba babakwatiddawo obwongo obwongo buba mumabaala obwongo buba musirabangako ggwanga lirina sports betting nyingi nga Uganda programu ezijjudde ku maradio ku matv simanyi akatambula simanyi akapapula simanyi biki engeri bakusomesa engeri gye babettingamu wano projects mmeka ezisomesa omuvubuka kale okola emirimu sirabangayo ggwanga ligaggawala nga bagamba nti nno simanyi tugenda kuwa abantu ssente z'emyoga ng'okutta omuntu tayina na sukulu fees esomesa mwana ku ssomero bamubanja renti bamubanja buli kimu bakibanja nga gw'okwata ng'omuwadde emiliyoni bbiri mbw'agende zakwekulaakulanya azikomyewo really omuntu ng'oyo nga teyalidde na kyaggulo gw'olowooza ssente ezo luzikwata aba asoose kulowooza ku kwekulaakulanya ekyasooka okukola kulaba nti naye jjako amabanja because tasobola kubeera nga landlord amugoba ng'ayina wano emiliyoni ebbiri zewamuwadde tasobola kubanga omwana atudde era akomeekeranga emiliyoni bbiri zewamuwadde simanyi ezokwekulaakulanya simanyi ez'emyoga nga ziweddewo era nga tagenda zizzaayo ngaezo sena zagenda bwezityo ezo biliyoni teriyo nsi esobola kukulaakulanya nga you take handouts sente n'ozijja mu nsawo n'oziwa omuntu omuntu tasobola kukulaakulanya ne bw'oba ki ng'omuwabuwi ssente kabeere wa luganda kabeere waani nga ssente ozimwa gwe kati genda nkuwadde genda okulaakula tekisoboka omuwadde miliyoni ebbiri akole ki mbuulira wano bizinesi ki gyasobola otandika okukola nga ya miliyoni bbiri and atawo gavumenti weyagala naye ffe tuli ozambe sifula n'ebisajja ebikulu ebyebiwalaata sifula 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 challenge sifula idiots kuba simanyi nakumanya simanyi obusinga katonda akeera ku makya oba ffena n'asooka atukubaladu ne tufaawo n'atonda bannayuganda abapya abasobola okuzimba eggwanga simanyi wano ne bw'oleeta papa ne bw'oleeta yesu n'akomawo n'akola wano wano wuli ne ggwanga saawa zino weriri wano terisobola kuddangula because ffenna ffenna abalimu tetumanyi kyetwagala ffenna abalimu nesirabangako ggwanga lirina nguudo mbi bannange unless nga totambula Uganda ebiguudo nebibeera bibi enfuufu ebinnya naye nga buli lunaku basiba basaba bajeti simanyi zino ssente zigenza wano n'owulira ennaku naye nga tewaliwo bavubuka tusirise tuli so contented tugende mu show ya leero because ne bwetwogera tutya kati ate waliwo abagenda okunyiiga oyogede stupid tugenda mu show ya leero tuyina omwana
abana abantu bano balumiriza taata waabwe okubanga yagula ebyokoola, yagula amajini nti gabatawaanya bala kwegamba mu mugere nyangu mbu yawongayo famire ye mu majini. Katusoke tuwulirizeko zimu ku vidiyo z'omwana ono yabadde azisindika mwana 19 nebyayogera byabadde tebikwatagana nga ndaba vidiyo zintawaanya nyo naye andowooza edduba yasomyo ajjadde wuliriza gwe mulimu gwe jjadde gatagata ate wata bwe mulaba nga tebirayime nga yabaye somesebwa abaana omuntu amala P7 n'agenda n'atandika okusomesa magundi simanyi masiku institutionizamwano tumanyi omukadde genda okulaba nga n'omusajja asomesa omukadde nganeesawe gudde olubege kati anaasomesa atyo ajja talina nakyakulya musala afuna 15,000 ngaasomesa masiku somesa journalism ka redio kakolako oba TV gyakolako afuna 10,000 ate naye ajja kujja ate asomesa abaana ngwate naye abasomesa ati abaana asomesa ati tugenda mu sheya leero omwana bwati yansindikidde mu vidiyo n'ayogera nga bwati bwakaaba nsaba buyambi saba kuntaasa mukuluma nina ekinywa si ekinywa kyokka ebinkozesa mukuluma ate bivudde mu kunywa nze nebinywa ne muganda wange akolaki anzirako bimunywedde ate ye bimunywedde nnyo singa nze ate nebiva ne ku ye bikutte ne muto waffe akolaki asembayo ow'omwaka ogumu mukuluma naye bimunywedde ne mukuluma saba buyambi kuba ebintu bitunywa bitukozesa tetulina mirembe okusoma kwagaana buli atuuka mu ssinya ey'okusatu ng'ebintu bikola kibitandika omunywa ng'alwala nze bwentisi bwenali nze nali munene mukuluma nga ndyawo alina obulamu obweyagaza naye nsaba buyambi. Njukira twali bato myaka nga 7-8 waliwo olumba olwakubanga taata. Taata nga bamujja ku mulimu nga bamukomeza olumba olumukubanga kasita amala otereera bw'ati n'addayo wa ku mulimu. Kati taata olumba lwamukubanga nnyo nga lumukuba n'ekiro lwamukubanga. Maama ekyavaamu maama n'atukwata ne tugenda wa mukyalo waabwe. Twali mu kyalo taata n'asindika ebintu okuttaani. Jjajja mukyala ne balwana mu kulwana ennyo jjajja mukyala n'akola ki n'atereera ne bamusinza amaanyi era ekyavaamu awo ng'ateredde maama n'addayo wa ewa taata ne tuddayo naye ate we twaddayo mukulu Umaru naffe kwe kubonaabona kuno koolaba mukulu Umaru kwe kubonaabona kuno tetulina mirembe. Umaru nze obubadde engeri gye bwannumangamu kintu kyajjanga ne kintuula mu kifuba nga kintuula mu kifuba nga saakola ki okutama bwe nti nga kimanyi okungalika bwe kiti ne mba ng'omuti ng'omulambo nga kinkwata muno muki mu bulago ŋŋamba sirina mirembe nga mbeera bwe ntyo n'empunga n'entaawa nga sikola ki nga sibitegeera nga olumu nfuna obusungu nga kasita boogera ku kintu nga nfuna obusungu nga ngenda mangu eri ebintu binywedde nzenna mukuluma nzenna nkoze ebintu byanyuka nzenna amabeere sikyalina bbeere ku kifuba muntu lyagamba nti omwana alina ki ebbeere twatambulako twatambula ne batugamba taata yaleeta ebintu ewaka kufuna ki bya bugagga naye maama we yatula ne taata n'abimugamba taata ebintu yakola ki yabyegaana naye mukuluma ebintu bitunywa ebintu biri ewaka emunyeenye teziva waka ebintu byambula muganda wange engoye ekiro eyasize mu ngoye yayimuka ng'ali ki bwereere naye bitunywedde tewali n'omugo birekera ki
Ndembe ne muto wange ono asembayo naye bikoze ki? Bimunywa ate ye bimuli bubi nnyo naye mukulu bumala. Tusaba buyambi. Bwe twabadde mu kyalo, bamaama ne bagamba maama, maama asooka ave ewa taata. Maama yagaanye. Maama nga byayogera biringanga ebitakola ki, ebitakwatagana. Maama alinganga gwe baasibira okubewa ewaka. Kyokka ng'alaba tuli bati tuli balwadde, tukogga tukola ki, tuggwawo. Nze obulwadde gwe bwatandikirako sinnatereera. Anzirako naye bumukutte tannatereera ate ne bukwata omuti omutaasembayo. Ow'omwaka ogumu atasaana kwogera mpu wano wannuma, kintu kintudde mu kifuba, ffe twandiyogera. Naye ye akema bukemi, talina kyakola kikyayogera. Maama agaanidde wa taata. Taata, jangu otuyambe. Jangu otutaase ebitunywa. Ebitunywa bigende taata. Kuba naffe abaana bitusobedde. Gyewa ebiri mu masekkati ga maama ne taata. Saidi ya maama egamba taata. Saidi ya taata egamba ani? Maama. Naye mukulu Umaru jangu oyingire mu nsonga zaffe otuyambe. Jangu mukulu Umaru. Ffenna famire ffenna we tutansome. Nyagavamu. Mulamu okutaasa abalala mu maaso. Tulumye nnyo olumbeera tulumye tubonaabona tutandisa bonaabona era ku myaka emito maama yaunga maama n'obugambo okuva ewa taata baganda be naye bamugamba maama takkiriza maama takkiriza baganda bange olumbe luvako ne lutakoli abalala tetumanyi nabo tuyinza n'okubenga lwakwata bano nga ne bali lwabakwata taata yagenda mu kyalo taata we yagenda mu kyalo yadda n'eddagala eddagala n'aliteeka mu kamooli ak'oku luggi kati muganda ngo yanzirako abaasumulwayo kateni n'aliraba we badda nga batudde kulya mmere kyava abuuza maama maama ebintu ebiri wali mu kamooli ku luggi bibyo maama n'agamba nedda n'abuuza taata taata n'amugamba waakabiraba waakazibuka amaaso nabeetooloola dda Okay, bwe tumala okuwuliriza mu vidiyo obwo wali nayogedde nnyo naye kyabadde waffe because wano wenina okwogerera this is my platform era nsobola n'okwogera ssaawa nnamba bwoba owulira nga byenjogera tebikukwatako ng'ofaako ng'ogenda olaba katemba wamwe woolijja wano nga bakugobaganya ku ttaka lyamwe ate ngaumali batusaze batubyeko ettaka nga nkuvuma erinnyo nalinga njogera ng'oliwa kozi mwagala nnyo okuwuliriza ebintu eby'ekisiru ne muleka ebintu by'amagezi omwana bwati bwe twayogedde naye ku ssimu nikongera naye era ne maama muto gwali naye naye nayongera n'agenda mu maaso n'okuttaanya ensonga eraga nti ddala kituufu taata waabwe yabawongayo bwati bwannyonnyola. Gyebale. Kale ssebo naye gyebale ko ssebo. Kale agwani mpoza amannya go. Edisi kati byobadde onyonyola mu vidiyo zezo siritegeera njagala onyinyonyole wano maama waali wa by the way halo oyogera ne Umaru kakandi byobadde onyonyola mu vidiyo nze siritegeera tebikwatagana njagala onyinyonyole maama waali wa maama aliwa taata wa ewa taata ewaka kati ate gwe wano saa zino oliwa ndi wa maama wange muto lwaki toli wa maama wo wenyini nyini nanti mukulu Umaru ebintu byali binywa nnyo nga binkozesa nga mba sirina mirembe maama na kati maama wange muto n'agamba omwana mumpe ngende naye kakati sooka mbuulire byatandika bitya byonna njagala onnyonnyole katwano because video sibitegera bulungi byatandika bitya because okuva mu bwali buto mukulu
Wani? Nje wenatandi kila nari musini ya yakusatu. Nendo ala musujia, ngambela musujia, urubuto lunuma, urubuto luba lunyona, nga wentuko genda kusomero ngandu ala. Urubuto kalua kusomero ngandu ala, nga wengenda kusomero malayo, uweke mune zira waka, mwezi gumune zira waka. Echavamu ngamba ndabe bintu binkozesa ekintu kingalika wansi ne kinkwata mu bulago. Mm-hmm. Mama oyo yafuye ajja mukyala n'amugamba omwana mundeetere. Mm-hmm. Kati we bantu se bajja jajja n'agamba ne wabawa awo emikwano gye ne gimugamba omwana yeetaaga okukola ki okutambulirwako mutambule omwana nga tannabafaako. Bwe batambula nga bagamba taata. Bani abagamba? Abasawo gye twalaga nga gye twatambuliranga. Nga bagamba taata we yakola ki? Yaleeta ebintu ewaka. Ebiki? Nga ayagala bya bugagga nga yawonga yonje. Taata we yani amannya ge? Ye Ssempala Eliya. Kati ye mugagga? Aha. Mugagga era ekisinga okuluma mukulu talina wadde n'ekikumi naye buba kumpi budda kubato bange bonna bubakwata. Nyabo njagala tugende mpola mpola. Omukati baba bagamba bwe batyo kyekyaddiriza. Nanti we batugamba we batyo ne tutambula ne tutambula olwagira jajja n'atuuza n'angamba oli muntu mukulu okula ky'otegeera. Olina emyaka emeka? Nye miaka kumi na mwenda. Aha. Nangamba oli muntu mukulu otegeera. Uh-huh. Nangamba ojjukira olumbe we lwakubanga taatawo nga mukyali baana bato. Kajaje yakugamba? Aha, nga yangamba. Ne mugamba ye jajja. Olumbe lwakubanga taata? Ye lwamukubanga nga tuli bato. Nga lumukuba lutya? Nga lumukuba ne lumugali kaweruti wansi. Nga nange werunkuba naye mama yatugobangawo naye ngebife gye twalinga abato. Aha, nabiminyonyola nangamba era kyekyaviirako mama okuva wa ewa taatawo ne musooka ne mubeerako okukowa waneeno. Nangamba yeera nange we nalwalira awo katono nfe omwakaabira nga jajja yakugamba yalwala. Aha, wano jajja we yalwala n'atuuka ku pointi efa ne tukaaba nnyo. N'agamba yeera ebintu taatawo ye yali akoze ki yeyali abinsindikidde. Nga jajja yakugamba mbu taatawo mutabani we? Aha, jajja azaala mama nga yangamba. Yandibadde nga asezaala we. Nga nazaala we? Aha, nga nazaala we. Nga nazaala wa taata yakugamba ebyo? Aha, nga yangamba. Mhm. Katobagira na mbo mutabani we kwegamba tata mwe yasindikiranga nazaala we ebintu. Mhm. Asobola okukola kyokka okuvaawo mama ddeyo simanyi. Kati we yatereera. Netuddayo ewa taata. Mhm. Naye okuva etwadde ewa taata tetulina mirembe. Fenna twalirana ne mukulu umalu nga ngera ogamba ye ekyana ekyo naye mukulu umalu fenna tukoze tetulina wadde mirembe. Kati nze kyembuuza bwe bagamba eri nti no taata mwe yagula ebintu temwajja ne mugambako taata oba tebagamba taata? Taata yagamba ki? Mukulu umalu taata waliwo taata wetwagamba mama mama n'agamba taata, taata n'abyegaana. Nze kennyini neesituka kuba yankubirako essimu nga ngamba nina gye njagala okutwala bangambye olumba olukuluma luva wa bamaama bo. Ne ngambako jajja oyo maama wa maama. Nangamba ye wato wakugandi kale tomuwa lunaku situka busitusi akwekangire ewaka.
mukuru umaru wenatuka wenke waka ne mugamba tata nzize wangambi unjagaro inabio ya karo kungamba nukuntwala ungambe nubuladu mkulachi uvunuma tata ya mwamba chaku gambie kuku chusika na waka zena gambie wa inakuku vila simu nkuwa utuino kusisika nila goze waka simpu mama ya wada ino bimanya simpu bilomu ya wada ino kulachi okubimanya kati waite naku ntono nana akavayo ate tata nabu olugoye wange waka na akulachi na alutwala tata nabu olugoye iye olugoye lwange ono tata ya kuzalira ddala yanzala mkulu uwe first born yanzala first born kakati yeye yabu olugoye ya lujia wa tata ya lujia wa kubba olugoye ya lujia msenge chafe mhm kati mkujia ya sanga yoyo anzila kona mugamba gwe mpelezo olugoye lwa baba uvi na mugamba toro tuwala wanzia kukambia mpelezo olugoye nange na rukwata na kulachi na rumwa nage na naga mama tata nsabio lugoye lwa baba na ye mama na mugamba umuwade lwachi mama ageno kuba mchisengo mugoba nga tata alimu kuduka kulachi atwala lugoye na mugoba na mugamba imirira na mugamba imirira nina chengu gamba mkumutu kako na mugamba mpuru lugoye lwa mwana wange na mugamba nze chemba nkute sida mabega mhm kati gwewe ya kuma uwa towa mbu zano tatu lugoye lwa ngolo tutewa nanti kati au nalie mbuzeo nga jaja mama wa mama akozechi agambi omwana mkole chimumpe nga wembele wa tata nge vintu biba bimpoze sa nga siri ya mmele nga mba mkeke nukabukeko nisi nga wembe wa mama siri ya mmele nga mba siva njara kati bubu mwage ndelio kutambulira mwali nani nari nze ne jaja azala mama jaja azala mama e mama ne baganda ba mama abalala babiri kati ya jaja azala tata taliwo yafa mukuru umaru jali ye kati yanti ye yandi badaya gamba kwa mutawani gwe yebu ogenda yu lwacho oliku saidi nyo ya jaja azala mama ata jaja azala tata wechikacho ya gamba chi mukuru umaru wetuwa bagamba bagamba ebyo biva ku saidi ya mama babi egana chitakiza tuwakula nyo ne jaja azala tatu mukuru umaru nagenda na yu kongo uluade kunuma nga mama agambe mutu alomwa na mkoreche mumuja njami na mala ye miezi ebiri nga bagamba baina je bagenda okuntu alako teva ntambulira ko n'omulundi n'ogo n'ogumu yera mama yanjye jayo nganze nakoze kuba tata ye kenyini yakubira jaja namugamba mulete nina je ngenda okola ki okumutwalako ngolo bagamba banjije ku somero ndi mulwadde banji jayo ndebedde ne bantwalayo mukuru umaru namale emyezi ebiri nambeera awo tebantambulirako wadde kenakola nenkubira mama nemugamba mama eno teri kintu necha nekimu bukyanga ngendayo tebantambulirangako wadde ebintu byongera kukola kikunywa lwaki togenda ko mukyacho oba muki mukusaba mukuluma mukyaki nagendayo kati ye tata buza waliwo walika video kemplide kongo ugamba antino simanyi oba ya teke dagala mumuli yango chali chitia edyo edagala ya karireta yeno no muto wafe ebintu kwe kukola chukwe kumuku hata emunye nye nezitame waka anzira kona hata nuko kusituka nga wayu mukaye kase mungu ye nga wayu mukari wukumya ya lireta we wama moba wano wa Joseph mother we muli e wama ama we nini waka mwamanya mutambu alese eddagala nati wano wetubadde mu kyalo mama kwe kukola ki kwe kubyogera ngolo nga bakola ki bayogera na anyumiza baganda be mama kyava agamba yera namubuuziza nangamba
mwakabira ba nabetolola tolola dda mukulumalu nga maama akaba naye ekyennaku nga webamugamba vaayo nga takola kinga tafukiriza ahanabadenyaga okubaza lwaki maama ye tanuba lwaki taye lwaki yesibe wa taata maama alinganga gwe basibirawo maama bamugambye maama yaganye kati egyo emyaka gyonna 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 taata lwaki lwaba ayagala okubakola ebibi mu egyo emyaka gyonna gyonna kyentunuulira mukulumalu nange simanyi kati taata ye temuyinayo okuba taata abato lwaki olisaa kusaidya maama nye bukojja tolinayo okuba taata bana balala bataata baganda bataata oba basenga bogamba ensonga zino mukulu umalu senga senga we twamugamba naye yadda kusaidya taata n'agamba ki kituufu bamaama be bakola be baagira ebintu bawerere bato baabwe abasembayo okumaliriza okukola ki okusoma bali bataata nabo baba bali kuki kusaidya muganda waabwe bonna mukulumalu ekintu kyasookera mu bataata kusaidya ekika kambuze lwaki saidya taata tebaagala maama wammwe kati kitegeeza nti no tebaagala maama wammwe lwaki balowooza no maama wammwe yaleeta eddagala maama wammwe mulogo kiki yali alozeeko waliwo waliwo kyotaŋŋamba mukulumalu maama talogangako si mulogo kuba waliwo ne we baagenda mu ssabo gye baagenda bakakasa ani mulogo saidi ya maama saidi ya taata bamaama baasituka n'abataata ne basituka naye era taata yayimuka mu ssabo n'adduka buddusi miki misinde baganda be ne bakola ki ne bagoberera kakati bali bonna lwaki bali ku saidi yaki ya lwaki bonna bagamba maama wamwe yaleeta eddagala mukulumalu simanyi oba nabo bamanyi muganda waabwe kyakola nga bamusapootinga nange simanyi naye maama ye taleetangako eddagala kakati taata aina abaana ba stepmother bano nabo bebalumba tebibaluma kati lwaki taata ebintu byeyaba yaleeta lwaki bibiba bikoma ku mmwe mwekka lwaki aba stepmother bo tebalina buzibu bwebanga yaleeta ebintu muba muliawo nga muwayiriza buwayiriza taata nga waliwo ensonga lwaki nanti mukulumalu ekyo kyetwagala okukola ki okumanya kuba buli wetutambula ekyo kyebakola ki kyebatugamba mwe mukika kyammwe oba mukika kyammwe wali owuliddeko kontinu waliwo ebintu byakalogo kalenzi mukulumalu kyebiri bingi ebitya betta n'okwetta kuba omugenzi jjajja mwami we yafa ebintu byatabuka nnyo mu kyalo nga bagamba nga beerangira nka ekika ne kyeyawulamu ng'empewo zirinnyako oli zirinnyako no mpubali bebale nga bagamba ewaka wonna baabuyawo ki eddagala buli kimuli kyebasimbanga ddagala kakati ensonga zino ye taata agambawo ki because ndowooza akulaba oli mulwadde taata ye talina kyagamba omukozi ye ngamba wemba mpulira nga njagala okutereera nzire ewaka simanyanga eri omusawo yiwe gyalaga eddagala alina ndikola ng'alisindika waka nga anjijanjabira waka ne mugamba ate waka ng'ebintu binywerawo mba sirina mirembe okulya sisobola kukola kitya kati bobeere waka bikulumba bitya bikola ki engeri gye okulya tewaba kulya kukoga bukozi biba binkozesa webatyo buli kadde kati wekikukozesa kijjanga omusajja kikola ki kikozesa kiro njagala nnyo okuma wanji kijja kiro
aha mukisikirize kiba kinkozesa ng'omusajja nga okiraba ng'omulaba ngu ekifaananyi okiraba oba nedda nga ekifaananyi nkiraba nga kyakisiikirize bwekiki kati ye maama ye maama lwe mumaka ago mwenyini nyini mwali ye lwaki tebimutawaanya ye ng'ate naye ali awaka wenyini tetumanyi mukulu umalo oba gwe just kikuli mu bwongo mukulu umalo sikumba mu bwongo ne bato bange nabo bato bo kati bali ki bafuna buzibu ki kati ye muto wange anzirako naye kimunywa kimukozesa waba yeba muwala aina emyaka emeka aina emyaka 17 aliwa mulina yawo ndiye aliwa kawa mama byamugana okusoma bimukozesa ekiro waba yebase mu ngoye ayimukatali mu ngoye omunyenye ziba zimwetolako buli kadde kati ye maama lwaki ebintu ebyo byonna byonna biri ku baana be n'asigala nga waali ng'ali so comfortable ng'atudde mu maka ago genyini nyini naffe kyetwagala okumanya mukulu baganda be baamugambye akole ki aveewo yagaanye aliwo ekintu kye sitategeera lwaki yagaanye tetumanyi anti kati yaba wansonga ki bw'oyogerako naye aba wansonga ki nanti ye maama agamba talina wakola ki wakulaga talina wakulaga talina sente bizinensi ekoze ki eweddewo sente zonna azoonooneredde mu kimuffe taata akola mirimu ki taata afuwa langi ku mmotoka akolerawa akolera Nalukolongo namwe gye mubeera n'amaka gamwe gye gabeera amaka gaffe gali Buloba kati ye mugagga tata mugagga edda tata si mugagga waali mupangisa oba mwazimba tapangisa twazimba kati ye kati bwobanga yaleeta ebintu nga mumulumiriza ddala yaleeta ebintu aba yaleeta byaki mukuluma tata yalina ku sente yera kuba we tuli maka waliwo n'ennyumba z'abapangisa ayina poloti ewa ebujuuko endala neno gye tulimu ewa wanenkoba naye kati sente talina naye mpulira mu black ground eyo stepmother oba ye stepmother ali mukuga mumpeeko waliwo gwe mpula mu step mother oyo mumpeeko maama gyebaleko ekisooka ngenda kwebaza weebale kulabirira mwana ataliwo nga mulwadde tekiba kyangu munnaaye omukazi omulala agamba owaaye twala eri ebintu byammwe ojja kuleeta ebintu byammwe mu baana bange kati buzibu ki wamma gwe bw'omanyi guntu gwe twogerako bbaawo kiki gwe ky'omanyi ekizakti ekintu kyemmanyi kiri kimu mulamu wange oyo yatandika okulwala mulamu wo mulamu watya bba wa muganda wange maama w'abana abaana sooka oleke gwe wange gw'oli ki gwe obutata w'abaana abo muyita otya mulamu wange nze omanyi obwedda mmanyi nti no bbaawo because oyangambye step mother nze ndi maama w'omuto oli muganda wange oli sister wa maama we ekitegeeza oli wandibadde nga anti oli maama muzungu gwayita anti nze anti kyovuula bansoose nakwebaza nga manyi oli step mother ko nze tekisangika ono mwana wange mulamu aha kati mulamu wange oyo nali nsoma na kya musanvu nga gye mpuulira taata w'abano naye nga ekintu kimukuba
kimukubira ku mulimu banne ne bamusitwa ne bamukomyawo ewaka naye nga bwe bamukomyawo bwebatyo ewaka bwe kimuvaako ayimuka omulundi gumu tatunyega nga atambula ng'addayo ku mulimu kati nga babagamba ye gwe baleese afa atazzeeyo ku mulimu nga kimukuba nga nsimbu nga kimukola kitya nga kimukuba nga nsimbu Mhm. Kati bwe ne chimba nga chimukuba bwe chitonga nalo gamba mu mwezi nga chimukuba mu mirundi ngebe. Mhm. Kati olwajira awali wo mchala. Mchala na gamba yee mama ivu kino chisuse. Mhm. Kati bwe nga ngabo gamba ntija nkutwale ko banene. Mhm. Kati ne bamugamba a ine bintu a ine bitali bitufu. Kati babo wo kuba yatya nnyo. Yakwata bukwasi bintu ngano bakoma we waka bamuga abasabe bamugamba nti no bawa ine ebitali bitufu aha yali tanazala bana bano yali ayino abana ba kwani ngowo yali ayina abana abakulu babiri ono nakawala akaddako ngaddako nakawala akalala naye ko kali kapende nga kamwaka nga humu baba nano bana naje waka baba bwe yano bamutudde waka ne tubeerawo kati olwagira na mulamu wangu uyu natandika okusindika ebintu sijjaga maso baya sindika naye ebintu byajjanga mukulu w'umazi kati mama wange natandika okutambulira baaba nga baaba buli we yeebaka nga mukazi wano byenga ze waka baaba ekintu kimukozesa kati baaba nagamba mama mama ekintu kinkozesa ekiro olwo nga ano bye wat abba mama natandika okutambula kati mama bwe yatambula ekintu bwe kyabaaba tekyakwata mama nekitandika okukozesa mama kati atawo ne mama naye ne batunda ne poloti ewaka ate batambulirani mama bwe kyava ate ku mama nekibaka muganda wanganzirako bamuyita mulongo babi aliwo wokutyore ku radio kakati kwa chamu kuwata ye mm. nga, na ye nechika nikuwa jaji ya nga ye chumufumi teno mbuchala wansi tata na yongira na atu nda poloti niba mujanjaba na wona kwe ya wona kati ngolo mwena mwena temwebu za konga we mugenda tebaba gamba bivawa ebintu ebitali mu family bivuddewa nga batu gamba viveyo kati mulamu wange ebintu ebyo okugamba kibiko betandika ne kumama yajjo okwetonda bwe yajjo okwetonda eddagala yalireka waka kwe kutandika okubonyabonya buli kati ne babikwata kati bwe batambula ne babikwata baba n'amale waka emyaka musanvu nga taddangayo mu bufumbo era nga tafumbirwanga muwalala nga tafumbirwanga nga era ali waka emyaka musanvu egyo bwe gyaggwako omusajja natandika okudda buto gyali nga yeetunda mama agenda obitegeera nga bano kumpi baddingana dda omusajja najja ewaka n'akima mukazi we ne bakola ki omukazi n'addayo oluvannyuma lw'emyaka musanvu ng'ate olwedde yali alabyeko ku bintu bino nga olwedde nga ng'abirabye kati lwaki yakkiriza baabawo ng'ate olwedde yali alabyeko omusajja ntina alina obuzibu nga bwe mugamba ekyokubiri ng'ate alabyeko ng'alwaddeko paka n'abawaka ne balwala mukulu w'umalu nga bwe nkunyonnyodde maama yagenda okukitegeera kati nga baba nga ogamba bw'agamba nti ngenzeko ababa wange gundi ng'ayita buyisi ng'agenda wa mwami kati yo mukyala yantu yali mukulu nga tosobola muziyiza naye ye lwaki yasobola okukikkiriza mukulu w'umalu naffe awo munnange tetumanyi kati baba bwe yaddayo kati bano abaana abo baba baali bakuzeemukko ne batandika awo okusoma ono mukulu byamutandika mu siniya yakusatu awo mulamu wange yali atandika okufuna ku kiyitibwa ssente nazimba emizigo nazimba amaka nagula poloti endala kati bwe yamala awo ebyo bitandikira ku mwana ono we yatandikira omwana ono ne batambula yonna ng'ona akubira maama kati ng'ono bimukubira ku ssomero we bamuzze ewaka weebitira nga waakunyonnyodde kati we baamuleeta maama n'akola ki maama n'agamba nti nze sikyalina w'entunda ngenda kukola ntya
abana b'omwana wange okuba obulungi kati abo baba bange bonna bonna buli yalina akasente ng'akwata batambulire ekisaatereere kati bwe balageyo nga bagamba omusajja yaleeta ebintu ayagala ssente naye byasooka kati ne byalinnya ku mwana yennyini kuba omusajja yagamba sigenda kubanyonnyola wabula ekiruma omwana kankiyite kyeyogerere ne bimulinnyako n'agamba kwe baatuleeta kukola ki kukolera mu taata w'essente era ssente twasooka ne tuzimuwa tulaba tatukolera byaffe kyovalaba twazimuggyako era ne bitujjukiza olumbe olwamukubanga ne bigamba olumbe lwamukubanga mulowooza lwaki lwamukubanga yakola naffe endagaano nga wetumusaba omwana agaana ne tusooka ne tumubonerezaamu kati ono baamutuwa kati olwagira eyo era maama ne batoola ssente ne bagenda bababa nga basonda ne babaako ne babimukwatako bwe baabimukwatako ne bamuzaayo ewaka nga bayiwa nsaano ku mazzi nga bwe babimukuseko nga babanga abagamba ate tulina bye tumukuseko kati olwo nga bimunywa mukulu w'omala omwana ow'emyaka 19 omanyi omutunuulira nga talina bbeere ku kifuba oyinza okugamba yakazaala abaana bana era nange mutunuulidde nga ndaba obubeere bwonna bwagwa era bulaga nti alina ebintu bimuyonka kati ne muganda we naye byamutandika era baba yali aliawo nga bimutandise twayimuka ne tugenda ne tugamba mukulu waffe aveeyo asooka dde ewaka olutalo lulwanibwe nga taliiyo eri baba yagaana mukulu wumala okwesejjo twabadde mu kyalo nga twegayirira baba waffe aveeyo muganda waffe omukulu omulenzi n'amugamba baava amako ogaagala yamuzemu kimu n'amugamba agaagala naye nga bweba omulaba kale ng'ayogera alaga nti oba balinga gwe baasibirawo wali ewaka mumaka mumaka kuba mukusooka yalinga atya ngaekyo ekimutuukako nga yatambudde dda nga yakomyewo ewaka naye kati obaki ye tebimukwatako omwana omulenzi ono asembayo omuto ow'omwaka ogumu abadde munene naye ebintu bimunywedde mu nnaku bbiri ne nkusindikira ekifaananyi kye oyinza n'okutya yenna akekenuse omwana aweddewo kati ye taata tabuuza na abaana bange baliwa kati mukulu wumalu baba wange ekiro yali yeebase saawa 8 ogw'ekiro yatunyumiriza ku ssaawa 8 ekintu wekyakwatira omwana nga alaba afa omusajja yawawa mukamutulo kati baba ye bwe yayimuka teyayimusa bbaawe kuba ne bwamuyimusa tafaayo baba mukulu wumalu omusajja mbu yawawa mukamutulo n'agamba woowe omwana wange omwana kati agenda okuzza amaaso ng'alaba baaba olwedda atunula n'amugamba omwana wange edisa wamuteeka wa ndudde n'omulabako omwana wange baba n'amugamba wabula nkubulye tonkolera komediwo n'asirika omwami n'addawo ne yeebaka kati oba yaloota omwana afa oba yaloota ki awo tewali amanyi kati kyemusa nze ntunulira mu maama okubanga bino byonna weebiri ate okubanga tavaayo kwegamba maama w'omulenzi namba baabawo maama w'abaana oyo baba wange ye ffenna n'ewaka kuba olukiiko twabadde nalwo okwosa ejjo nabadde mu kyalo mukulu wumalu sijja kulimba nga tutudde tugamba muganda waffe aveeyo ke tunaalya naye kwanaalyanga bannange yatulemeredde era oba yakiraba nga bbaawe mumukonjera watya nga omusajja mukonjera mukonjere nga ebintu biva wammwe nga bwe bagamba nga naye akimanye ebintu biva wammwe anti mukulu wumalu wekiba nga kyekituufu tukimanye because muyinza okuba nga omusajja mukonjere kuba mukulu wumalu wetuba tukonjera mulamu waffe famire bwe yatuula eyeewaffe n'eyeewaabwe basalawo ne batutwala yonna gye baalaba naye we baatuukayo empewo zaalinnya bwe zaalinnya batandika okwogera nga bagamba mulamu waffe
eddagala lye wasimba ku luwaanyi wasimbawo lyaki? Mulamu ng'akwanula maaso. Ne bamubuuza amaaso g'onaabira buli bw'okomawo ekiro ogenda n'oyiwa ku ddagala eryo oba mwenge n'okunaabirako amaaso oba okimayo ki? Mulamu yafubutuka bufubutusi n'adduka emisinde n'afuluma n'agenda. Kati buli omu nga yeebuuza bw'aba tabimanyi yaddukira ki? Kati gw'ogambye wawummulirangayo okwo oyina bintu byewalabawo okwo wadde wakyali mwana wali mu kiraasi eki bayiratani? Nali mu kya musanvu. Oyinako byewalabanga nga bite si bya bulijjo? Siirina era sisobola kugamba mukulu Umaru, nalaba baba wange ng'akola atya kuba ebyo ebiseera twali baali bakyapangisa n'abupangisa. Siirina kye nnyinza mmuwaayiriza okuleka olumbe olwamukubanga lwe nalabanga. Kati olumbe olwamukubanga yayogeranga gye? Teyayogeranga. Lwamukubiranga ku mulimu ate nga wakati olumukuba. Lwamukubiranga ku mulimu, bwe lumukubira ku mulimu banne ne bamuvuga nga bamuleeta era ne bamutuusa ewaka bamugonvu nnyo ng'abanga mulambo. Nga bamuteeka. Kati lwalekera omukuba? Kasita byatandika kubaana terwaddamu. Terwaddamu kuba ye? Terwaddamu. Bannaye. Kati naawe uwawo omwana bimukubirawo? Kati waneeno kati kyatafuna eri bw'abeera eri bimukozesa ate aba awulira bubi naye bw'abeera wano empewo emuyiikira omusujja ye tegumuggwamu esweta temuva ku mubiri bwe mugambira nti muwulira ebbugumu ye aba musweta. Tugambe kino mulinga bagamba n'omusajja yawongayo abaana be. Kati ate tugambe tutya mukulu Umaru? Kati nze kye mbuuza be baana bokka baalina oba ayinayo mukazi w'omulala? Ebbali bwe yazaala abaana basatu nga bonna bawala baaba wange mulamu n'ayenda ebbali mu kwenda ebbali n'azaalayo abaana babiri. Sista we yazaalako abaana basatu nga bonna bawala? Sista wange yazaala abaana basatu nga bamuddiriŋŋanwa nga bonna bawala. Mulamu wange n'asalawo ayendeko ebbali. Bwe yayenda ebbali n'azaalayo abaana abalala babiri, ababiri abo kuliko omuwala n'omulenzi. Era oyo omuwala baaba wange yamuyina era yamuweerera. Kati bo bali bulungi bwe bintu tebibakola tebibakuba? Tebinnabakuba. Naye nga bali waka? Kuba baaba wange yalina abaana mukaaga abasatu bokka. Bebalwadde abasatu bo tebannalwala. Okay. Kati mamubadde mwagala nze nkole ki? Mukulu Umaru, kye nsaba omwana ono abaana bano bagwe amaziga ku ki? Ku mutima. Kubanga famire ye eri egamba baaba wange yaleeta amayembe. Ate naffe tugamba oli ye yaleeta. Mugamba mulamu ye yaleeta? Yes. Ate baaba ebi? Ate saidi y'omusajja bagamba? Ife. Baaba ye yaleeta. Kati mbuuza, kati ate baaba bwe bayaleeta yaleeta nga bo bagamba nno sisa we yaleeta bugaaki amayembe? Mbu yagaleeta muganda wange asoma obusawo abumalirize afune sente aweerere muganda wange asoma obusawo. Soko leke mbu sisa yaleeta amayembe bawe afune sente sitegede? Baaba bagamba sisa wange yagula amayembe anaawongayo abaana be afune sente ye asobole okuweerera bato bange bano abasoma kuliko asoma obusawo amuweerere. Kati ate asobola okuwongayo abaana be just lwa mutowe? Anti kati bo we baayogera munnange. Kati ye yafuna sisa we yafuna sente? Tayina yadde era yaweerera mutowo? Ate yamuweerera tamuweera nga ye yadde n'ekikumi era sisita wange okusoma obusawo taata yamala kutunda poloti. Kati saa zino taata ye abaana tamanyi we bali?
Tata wange oba tata wabange? Ngamba tata wabamulamu. Tewali kyatamanyi. Kati ye mwogerezeganyako naye? Ate nanti kati okwogerezeganya naye? Nina muganda wange Kato. Muganda wange Kato yagenda yo. Namuyita. Namugamba muko, lwaki abaana bano balwadde bwe batyo, ng'olwono sinnamuggyayo eyo. Yagamba bugambi ezo emboozi z'amato, yatambula butambuzi n'afuluma n'abaleka awo. Kati ate n'ekirala. Bulinga bagamba tabawuliriza. Aha, kati n'ekirala. Ekitulaga mukulu w'omala nti mulamu waffe alina ky'amanyi. Bwe baamutwala eri yadduka, ekyo kye kisooka, era yadduka ne baganda be we bali, ekyo kye kisooka. Kati bwobanga baganda be baakiraba ate bwebanga baganda be baakiraba ate lwaki basigala balumiriza n'ebintu biva wamu? Mulamu w'omala, mukulu w'omala onkukulire, obalaba abo baganda be ayina muganda we webassa ekimu. Muganda we webassa ekimu era yene ku ssente ayinako. Kati oba batambula babiri tewali amanyi, era naye yaliyo ye yasinga nnyo okuwakana, agamba ebyo byammwe ebyo biva wammwe, naye nga bano abalala basirise nabo bakyewuunyiza baswadde. Naye ono yasigala ayogera ebyo byammwe ebiva wammwe biki biki, ne tutambula ne tuvaayo. Ekyokubiri mukulu w'omala, omwana wo tasobola kujja n'akuba enduulu ng'ali mu kisenge ayina ky'alaba. Mukulu w'omala n'osigala mbuliri nga weebase. Naye omwana yakuba enduulu, oyo adda kwono ng'ayita maama, maama maama mufe, maama, nga bawa mufe, ng'agamba ekintu kibuze kibadde kya bulaaka, maama nga kitambula kijja gyendi. Baba n'amukwata ne badda mu ddiiro, n'ayita bbaawe n'amuyita tatebisa bagundi wabula mundeke neebake. Baba n'asirika era otulo tetwaddamu mmutwala, kyokka waayita ennaku ntono ate bamukwata bba lugoye lw'ono omwana amutwala. Nga kituufu olugoye lwo maama yamukwata bulungi nnyo n'alulukwa? Era baalwanira mu kkubo n'amugamba mpa olugoye lw'omwana wange sikutalumpe. Kati ye yagamba yali alutwala wa? Teyayogera, era bwe kitaala bwe yamala olumuggyako, baba n'atambula n'adda ewaka, oli n'atambula n'agenda. Bannaye. Okay, manyeza kyosinga obutayagala? Iye mukulu w'omala. Kwe kukonjera omuntu ebigambo, kozi nze mumanyi seekubira. Ekyo ky'ogedde kituufu nange nsaba nnyo. Nze seekubira. Era sisobola kugamba mbwe kituufu. Taata yaleeta ebintu okuggyako paka nga nze mwenyininyini neezuulidde ki? Amazima. Amazima. Iye mukulu w'omala. Okitegedde? Iye taata. Kozi nammwe muyinza okuba nga mwogera we mutwe nga kituufu mulina bye mwaleetebwaka. Kituufu munnange. Kozi nammwe muyinza okuba nga mwogera we mutwe nga kituufu mulina bye mwaleetebwaka. Kituufu munnange. Kozi nammwe muyinza okuba nga mwogera we mutwe nga kituufu mulina bye mwaleetebwaka. Kituufu munnange. Kozi nammwe muyinza okuba nga mwogera we mutwe nga kituufu mulina bye mwaleetebwaka. Kituufu munnange. Okay, we tugenda okoma mu part B, mu part A, mu part B tugenda tandikirawo nga owulidde ayogera ku maama ye nga ntuyanirira. Unye nno bwetuyanira ng'oli mukabuli kaselo ka poliisi. Sinza yabyogedde era mbyogedde birime era siteredde. Ngambo ba lwaki nabyogedde era n'okunkima ekiro. Aha, fande kayu kazani na mugano mukwano gwange naka fande kayu hurani na bafande banga awo. Fande kayu la manzo njogo. Ojja kumba ogagamba nogo. Ngambe nogo. Ne ata na tete musi banyose bo. Nange ni munyankole kati nange.
Hati ni mugamba chinyewe. So, lwalewe tugendo kuma mpati, mpati bitugenda kuda kusamamono ya fumbi lwa chichicha yogera. Abana bilu wachiba tuka kusabu eriti, ngataa chali mumakago, ngabo muli dewali, waga ambale mede mumaka, mbutuja kutandikila, kuhulida, ate, odia mama, nye chichicha nyonyola chama nyikubawe, chichidale ya gula mayembe, ya gula vyokola, oba ya gula lubali. But for God and my country, I love you so much. Waherini. Until next time.